Mukama wa chitiwa kakati kandabata geda kushiringa video eno kamulabe kamulabe nenga bitwogerera ennyumba ya HD yino ewedde ewedde Baganda bange, a miracle has come. Jebuvuddeko twalaba story eya mutabani waffe HD young one. Twalaba story y'omwana ono ne tumulaba nga yali ayaayaana nga yaanira obuyambi obw'okusoma. Abavaayo mwavaayo ne muyamba ku bw'okusoma. Bwetwe ne tutandika olugendo mpola. HD afunye eggaali. Twali tulina na kirowoozo kya nnyumba. Tuba tuli awo ng'ate sister waffe, maama waffe, omukyala Beatrice. Ngavayo atana nokuita Gillian nalyo anyango Gillian abamumanya abamugoberera mu bamemba abagoberi mu bantu b'ekiroto mission mu mutiranje omusoma bu comment bwe mu Facebook wao ngavayo ngagamba omanyi Rashid omwana we yetaaga ennyumba nga kifukirira nga kisaponsoringa nga kigwa mama njagala okutwala omukisa okwebaza webale nnyo webale ddala omutima ogw'okwagala abantu webale nnyo okwagala abantu ekiroto mission ekwenyumirizaamu nnyo n'abantu njagala okutwala omukisa okubategeeza kati mwenna abalabi nti HD ne maama we bafunye ennyumba kati nga sinaba kugenda mu maaso njagala kutwala omukisa okwebaza tiimu eno gye mulaba era ngenda kuwa omukisa omwami chief engineer abeeko nekyakola kiki atugamba then oluvannyuma mufune ekigambo kuva kyamaani waffe then n'omuntu yena agala okuba kukatugambayo then ne maama atuwe ate ekigambo kye naye nga baganda bange njagala kugambe nga tolinafa teweevumanga nsi nga tonnafa teweevumanga nsi olugendo lwo lusobola okukyuka anytime within a flash obulamu obusobola okukola ki okukyuka so olwaleero bwakiri bukoze eki banange mukyala Beatrice Gillian Anyang nze nno gwe nanga kuyita kama Katonda yabamanyi kyonna ky'omusaba mu mutima ky'owulira ky'omusaba ky'abakolera era weebale kugoberera ekiroto mission si kino kyokka naye okuwatiddeko ekiroto mission ebintu bingi nnyo byesasobola kwogera byesasobola kumenya ne mmalayo nze nno nkutwalanga empagi eya ekiroto mission ddala ennene esinga mukama Katonda yekaekali gwe ne famire yo yaba akusasola muntu mbagamba nti ndi musanyufu era nebaza nnyo Katonda era nebaza omukyala Beatrice nti nkwebaza neyanzizza era nkwebaza omukama kuteera ebyosinga bino okwagala era bannaye naye nsiina suubi kubeera n'ennyumba yaffe abatusooka obasongere kayumba kwali osulamu akayumba kange kekali wali naye atuwadde n'ebitanda nali sisulangako era nina amasanyu mangi n'okwebaza Katonda era nebaza ne inginiya n'abazimbi baabo webali era nebaza n'ekiroto mission neyanzizza neyanzege bantu bange mwebale kunkolera bino ebirungi nesiimye nnyo bambi kama Katonda yebazibwe kubanga nze kyembadde ndina nga ndi munaku nga mbonaabona naye mwebale nnyo mwebalire ddala kama Katonda abaddizeewo nsanyuse Wow. Sanyo lingi genina. Yeso, webale kumpa kumukisa guno,
okwebaza abakiroto mission abaze okulagako kyetulabangako ekyamazima mwana ono Akidi ne maama we babadde mu mbeera etali nnungi ebadde mbi nnyo we basula naye Katonda gyali oba tonaafa teweevumanga nsi ebala okwebaliza ddala abo abavujjiridde omukyalo oyo gwe bamenye amanya beebalire ddala kyebakoze kino mwebale nnyo mwebalire ddala njagala okwebaza bayinginiya abakozi bonna abakoze omulimu guno banaye mwebale mwebalire ddala kubaawo na kutwagala inginiya siina bigambo bingi nnyo nina bitonotono naye kyokka kyemmanyi mukama Katonda yamala byonna era ng'ekiddako essaawa zino kukwasa maama n'omwana ebisumuzo byabwe by'ennyumba kaseera kano sijja kulwawo sikwawula naye byebyo n'ebisumuzo by'ennyumba banange mazimensere sobola okufuke ye dembe singe chiroto fena tu chirota mungeri yemu erensere sobora dala feno kutwe ya gaza singe chiroto nze nawe noli tu chikiririzamu sister Beatrice ya chikiririzamu na gama na joto cha kidikino kola chi tuka wow kakati anjaga na kutuwa leko munda we nyumba ulabe nyumba we fanana. I would like to take you in the interior of the house so that you can see. Let me take you through the interior of the house so that you can see how it is. I thank God because this is a miracle. Eno shade nga bwogiraba a shade. Then kankati wano lye diro lya fe lino lye diro lya fe ndoza muliraba wano aliye dilo lya fe sengecha kidiche kino so kino kisenge kya mama kino kye kisenge kya mama ero mufaliso gwe ndozo gulaba amanya nze kya kisankiruho ngankola wa hadisi nebaza kemukoledde omukadono no mwana uyu Badi bali mumbera ambye banga lyentu kide kuno deni nenga embera ya bwakayumba mwakalaba nakalala kekali okusula kwa wete kubadde kulungi nadala ni mbyenfuna netu ebaza we mujjera mukama abadize era temukomoko mugabirira abateesobola nawe asobola okubeera obulungi amen tweyanziza tweyanzige amen amanya kandi nti ya Juliette ngani nga tubebaza kitongole ekisobodde okutuyamba mama waffe nga tubasaba mukama akwasizeko ku bisindako awo nga nekya mwebale nnyo mwebalira ddala mukama jjali akuddiza obyo singa okwagala ayambe n'abateesobola bonna so muganda wange abantu baffe bafunye ennyumba yaabwe obutongole latrini nga bw'ogiraba yiino kabuyonjo nayo ewedde so it's a blessing that this family has got their house it's a blessing that you remember how we got them yeah nga bw'olaba yiino latrini obuyonjo omutindo gw'obuyonjo kati nago okoze eki gugenda kweyongerako kakati balina aw'okugenda Kakati, in a nyumba, this is the old house. Yola venu, mwabade basula. Mama mwabade basula, nga ye mama. Mama mwabade basula, veni gina kutu walewa achidi. Wabade basula, ndoze nyumba afojira vayino. Wade, jira neme gukako, negwa, yonona nga wujira ba. Veni. This is the old house, mama mwabade basula. Mama mwabadde asula muno nga bw'ogira ba mama mwabadde akola ki mama mwabadde asula muno tuba tuli awo nga kidi ayina kyaleeta
Sijawe chitunula, sijawe chitambula, nechisembera. Tuna manya, nebu kubangalo. Akidi ya inda kuwa isa umbu siya jitola kutari. Kakati, mami mrafta. Abageni wafe, wabasi. Wow. Banange, nchimanyi, omizo kulaba video not judging, nanti lwaki mututembuzi. Njagala nkugambe edda, bantu bampanga ebirabo nga mbigana. Waluwe ya omukadde yampe nkoko kyamuluma, era mukuvawo na muleka akaba. Ne wabeerawo omuzi olw'okuba ng'anya enkoko. Wabeerawo era omukadde yampe embuzi n'enjigaana. Naye mpaka we nabuuliriza abamanyi mu ddiini ne bangamba ky'okola kikyamu. Abantu abo bwe mukisa nabo gwe bakuwadde mutwale. Soka nkati olwaleero tutwala embuzi eno nga omukisa. Tweyanziza nnyo maama, tweyanzeege. Bannange weebale kusiima Mukama Katonda naye akola eki? Akuddizeewo era ogenda kufuna kisibo. Ate k'ofunye ennyumba nga kati ennyumba ogenda kuwanga weebaka kati gye bujjako wali osonga matya akatema emiti tukubewo ekiyumba ky'embuzi ogenda kwaza. Kama Katonda abakuume ekyalo kino Kazinga tukyakiriko era fesi zaffe mujja kusigala nga mukola ki nga muziraba. So Achidi amazina oli gaagaana nagamba onkolereyo kantu kamu kale kamu mzee hata machinkolereyo kamu. So abalungi banachoto mission ekankati tumaliza project eno ya HD project ya fegendo okuddako iyo kuzimbira muzee yono gwe mulaba atama muzee atama so project ya fegendo okuddako ayumba loja mukalaba mwasula muzee wafwe mu manyi bulungi aina watambuddeko wagenza ne mu manyi bulungi. So project ya HD ngawe mumugira byewedde katuddako muzee yono ate tulabenga naye akolaki afuna ennyumba. So yes kati muzee yono muzee waffe atama twafuna sente zigula ploti ye naye okutandika kukyaganye olw'ensonga nti bulwe muba nga temulina matirio amala n'ebintu ebisobola okumaliriza ennyumba we mutandika ennyumba eyo sometimes eyinza okubalemerera because nti abantu kasitaba laba nti etandikiddwako abamu babijjamu enta abamu ne bagamba kati awo kijja kugwa kasita Rashid yatandise naye mbasaba mutukwatireko tusobole okuyamba ku muzeeyi wa ffoono naye afune ennyumba kubanga sente zigula kaploti twazifuna kankati twagala kulaba nga naye tukola ki nga tumufunire enju bambi afune ennyumba muzeeyi waffe mumumanyono muzeeyi atama musajja ono gwe nawo omutwalo luli bambi nsaba busabi mikwano ate tuyambe muzeeyi oyo sobola okuweereza obuyambi ku namba zino z'olaba osobola okuweereza kyonna kyonna ky'oba osobodde ku namba zino z'olaba ate waliwo yayinza okugamba njagala kuziyisa ku akawunti ekiroto mission kati eyina akawunti eyina bank akawunti eri official eyaayo. So banywanyi bange baganda bange bamaama mbasaba obuyambi bambi tuyambe muzeeyi ono mbasaba tuyambe muzeeyi ono nga atamawafunye ennyumba ye n'abalala abazze bafuna ennyumba mu kiroto mission ne muzeeyi ono ayambibwemu. Abalabe baffe nga bwe mukirabye ekigenda mu maaso olunaku lwaleero tuli basanyufu ate era tumanyi ne community yonna gyeri nsanyufu Akidi ne maama ne ba siblings ba Akidi bagenda kufuna obulamu obulungi ngera bwe tukirabye naye ekintu kino bangi abakyegomba mu bitundu gye bali twebuuze kigenda kutuukayo kitya tekisobola kutuukawo nga ttiimu ekyalinga bwe mugiraba nti ntono ate oboolyawo n'obusobozi obutusobozesa okutuuka mu bifo ebirala
buyinza obutalabika mu bwangu. Naye ate nga ababeetaaga obuyambi mu bifo ebirala bo tebayinza kubulayo. Ngamba nga buno bwe tutuuseeko olunaku olwaleero oba bwe tutuuseeko olunaku olwaleero. So ne tusaba abantu abali eyo nga olina obusobozi okukodineetinga banno oba atiimu ennene oba ekitundu mwoli ne kisobola okwekolamu omulimu okwegatta wamu ku Kiroto Mission. Emirimu gyayo ne gisobola okutuuka mu kitundu kyo. Oboolyawo n'ebintu ebirala bingi ne bikolebwa. Eyinza okuba ng'ekitundu tekiraakinga mayumba naye oboolyawo ng'aliwo obwetaavu obulala obuli social. Naye ate ffe nga abaliwo kati abali mu ttiimu eno tetusobola kutambula buli wamu, si nti buli kyalo tukimanyi oba ebizibu ebikiriko. Naye ng'ate gwe akirimu bwonna aboolyawo osobola okumobilizinga n'okola ttiimu ennene neyegatta ku Kiroto Mission kijjaba kirungi nnyo. N'olwekyo tubasaba abasobola okutwegattako nga ba coordinators ye kampeeni gye tutandise nayo. Yali yatandikibwako neyimirizibwamu olw'okusobola okutambuza ebintu ebimu naye kati eguddwawo bupya. Tubasaba tukozese obuvumu bwe tulabye nga obusobozi bwonna obubadde obusobodde okutuusa ku Akidine family kino n'ebintu ebirala byemuze mulaba emabega yonna tusobole okubikozesa atutambulire wamu tulabe ng'eggwanga lyaffe lyonna lisobola okufuna essanyu oba okufuna ku obwo obusobozi bannaffe bwe baba basobola okututuusaako. Tweyanziza era tunaabasanyukira. Ayagala okwegatta ku Kiroto Mission nga coordinator. Enamba z'amasimu zibeerako ku vidiyo zonna emabega ne kweno yennyini zigenda kubeerako era kweziri. Era nsaba mukozese ennamba ezo mututuukirire. Oboolyawo n'abasobola okutuuka ku offices zaffe zisangibwa Kireka Kamulisi next oba okwiraana Kireka Grammar Junior School. Bw'oba osobodde otuukawo n'otukoonako nsobola okwogera ebisingawo. Tubeeyanziza.